Bye.
Ebwasinga Yesu ekyo'kusinza Sina kitagwe weka Yesu Sina kitagwe weka Yesu Sina Yesu
Wali
tukusinza enkya ya leero. Tewali akwenkana Mukama, tewali akufaanana. Tukusinza Mukama, osaanidde ekitiibwa, osaanidde ettendo, oli w'amaanyi, oli mukulu, ekitiibwa n'ettendo libyo. Weebale gwe atuyisiza mu wiiki, weebale gwe atukuumye, weebale gwe atugabiridde, weebale gwe atatuleseewo, weebale gwe atuwadde obulamu. Bayibuli egamba nti abafu tebasinza Mukama, newankubadde abakkirira mu kuzikirira. Mukama tukusinza, tukugulumiza, kuba tuli balamu. Waliwo bangi ab'ebitiibwa, ab'amaanyi, abagagga, abafuzi abanene, abafudde naye ffe otuleseewo Mukama, lwakubanga oli wa kisa gye tuli. Tukusinza enkya ya leero Mukama, osaanidde Mukama. Wano ku GFM weegazaanye, oli mukulu wano Mukama, oli wa kitiibwa, wennyinimu wano Mukama. Tewali akusinza kitiibwa kubali wano Mukama. Kyetuva tukusinza, kyetuva tukugulumiza, kuba otali tewali kye tuyinza Mukama. Wadde okuzuukuka tetukusobola nga toliiwo, nga tokkiriza Mukama. Mukama tukwebaza, tukusinza Mukama. Osaanidde ekitiibwa, osaanidde ettendo. Wadde owooluganda oyinza okuba n'ekizibu kyenkanawa, sinza Mukama. Mu kitabo ky'ebikolwa by'abatume mu ssula 16, Pawulo ne Siira baali mu kkomera nga bakubiddwa, nga balina ebiwundu, naye baasalawo ne basinza Mukama. Tukiyigamu nti newe tuba na kizibu ki, essaawa y'okusinza tusinze Mukama. Bwe tusinza Mukama akawa wansi mu matendo g'abantu, era tumanye nti Mukama enkya ya leero weegazaanyiza mu matendo go wano mu GFM. Mukama sinzibwa, era wakati mu kusinza Mukama kwata ku mbeera zaffe Taata. Abazze nga balwadde Taata bawonye, abazze n'emigugu Taata bagiggule, kubanga Mukama mu kubeerawo kwo emigugu Mukama gisumululwa Taata wange. Sumulula abantu bo Mukama. Abazze nga tebalina ssuubi Taata bawe essuubi, abazze nga baweddemu amaanyi Taata mu saavisi y'olwaleero baddeyo nga bafunye essuubi Taata. Tukusinza Mukama, tukugulumiza, weetwalire ekitiibwa Mukama, weetwalire ettendo Mukama, ogulumizibwe ayi Mukama, osinzibwe. Kyonna ekibadde kisibye abantu bo Taata, sumulula ayi Mukama, ebitusibye byonna ebya buli kimu Taata, nga tuli matendo g'olwaleero tusumulule. Osobole ayi Mukama okwegazaanyiza mu ffe ayi Mukama, kubanga tumanyi nti totuula wali kibi. Taata wange saasira ebitusobyeko byonna Taata wange bitagenze bulungi. Twenenya mu maaso go Kitange atagwawo, tusonyiwe Taata wange atagwawo. Omusaayi gwo gwayita Gologoosa Mukama gutunaaze, gututukuze, Sitaani aleme kubaako kyekwasa kujja kwesimba mu kisa gwaffe ogw'olwaleero Mukama. Tukwebaza Kitaffe atagwawo, ekitiibwa kikyo Taata, ettendo liryo Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe, amiina. Abooluganda tuyise mu wiiki eno nga tulina okusoomoozebwa ng'eggwanga. Bwe mba mugoberedde wabaddewo amawulire agagamba nti olw'okuba twayisa etteeka ly'ebisiyaga, abagabi b'obuyambi abanene ba World Bank n'abamu nga batandise okwagala okutulagako ki kye bali. Mubadde mubiwulira nga bagamba nti projects ezimu ze babadde bawagira bagenda kugyamu ki ssente zaabwe, era muwuliddeko nti ne gavumenti nga baga nti baagala kuddamu beetegereza budget balabe basalawa olw'okusobola okutwala eggwanga mu maaso. So twagala okwongera okwenywereza ku Mukama nga Bayibuli bwegamba mu Zabbuli 14 nti obutuukirivu bugulumiza eggwanga, naye ekibi kivume. Twagala tugume tuyimirire ku butukuvu nga Uganda. Tusabire gavumenti yaffe ereme kutiitiira, paalamenti yaffe ereme kutiitiira wakati mu
mukugijoga wakati mukugiyisamu olugayo wakati mugitiisatiisa nti tegenda kusobola. Katonda waffe asobola. Tumuyimidde tumugamba nti akola ebikulu, akola ebinene, mwesigwa. Twagala ebigambo ebyo bibeere bya buliwo mu Uganda. Katonda akole ebikulu wadde nga abaagala tukole ebyobusiyazi n'ebintu byonna ebitagulumiza Mukama nti batuwa ssente. Weewunya banka gye twewolamu obwewozi eyagala kutuwola nga tumaze kuyingira mu bikolwa ebyo ebya sitaani. Kuba ssente tebatuwa za bwereere, tulina ozisasula, si bwe kiri? Omuntu akola ayagala omale kubeera musiyazi. Katonda waffe tusaasire, tuyambe, tuyimirire, tuleme kutiisibwa lwa bwavu. Mukama yamba eggwanga, yamba president, yamba cabinet, yamba parliament, bayimirire awo wakati mu kujeezebwa, wakati mu kutiisibwa baleme kutiitiira. Bamanye nti Uganda nga mmoto yaffe bwegamba nti ku lwa Katonda n'ensi yaffe tuyimirire ng'eggwanga, tumanye nti Katonda Mukama olaga obwesigwa bwo nga bwe tuyimbye nti oli mwesigwa. Wakati mu kujeezebwa tumale ako kotuwadde kakatumale. Mukama watwibeererawo mu COVID, abazungu baga nti abo bagenda kugwa ku nguudo ng'enswera naye Mukama wayimirirawo ne tutawa kifaananyi ekyo kye baali basuubira. Eno yessaawa endala ey'okubaswaza. Mukama bamanye nti abantu abo baavu naye balina Mukama, balina Mukama ow'amaanyi, basobola okubeerawo wadde nga sente zaffe teziriiwo. Mukama ddamu obaswazi, olage amaanyi go. Mukama bamanye nti wano waliwo Mukama atajogebwa. Tokkiriza abantu abo kujoga Mukama nga batwala abantu mu bubi. Mukama tuyambe, tuyimirire. Kitange nga gavumenti esala amagezi okuddamu okutematema ssente nga bagyemu ziri ze badde basuubira mu babi. Kitange bawa amagezi, balungamye ekifaananyi ekibadde kisuubirwa mu mwaka era kiveeyo wadde ssente z'ababi teziibeemu. Wabaddewo n'okutya nti abakozi ba gavumenti bayinza okusalibwako n'emisaala olw'okwagala okujja mu bajeti mu mbalirira. Taata wange yimirira n'eggwanga, tuyambe tuyitewo wano. Gwe weka ayinza otuyisaawo taata, gwe oyinza otuyisaawo swaza omubi. Mukama tuyiseewo kitanga ataggwawo. Ebyenjigiriza byaffe bibadde baagala okuteekamu ssente, enguudo, ebyobulamu. Taata tuyambe tuleme kulwala, tuyitewo ezandigenze ku bujjanjabi otuwa obulamu tubeere balamu. Taata tuleme kubanga twegomba essente ezo, tuleme kutunula mabega nti senga baali bazituwadde. Tuyambe otuwa obulamu taata, tuwanirire taata wange ataggwawo, tusobole okuyitawo. Mukama Kitange twongera n'okuyimirira n'obulabirizi bwa Namirembe nga bateekateeka okulonda Bishop agenda okuyimirira okudda mu kifo kya Bishop Luwalira. Mukama tubasabira nga bali mu kasengejje okulaba ani anajja mu kifo ekyo. Taata yimirira nabo, balungamye, balonde omusajja omuvumu anaayimirira ku kigambo kyo. Mukama anaasumba obulabirizi bwe Namirembe. Taata ekkanisa yeekule egende mu maaso. Mukama tukkiriza nti ojja kukikola. Tukulabye ng'oli mwesigwa Mukama, tukulabye ng'otuyisa awatayisika Mukama, era tumanyi nakyo ojja kukikola Mukama. Taata wiiki ejja abaana baffe bagendako bakola ebibuuzo. Bayibuli ega nti amagezi gava gy'oli. Tubawonze emikono gyo Taata, bawanirire, bajjukize ayi Mukama. Omwoyo ajjukiza Mukama abeere nabo, bajjukire byonna bye basomye ayi Mukama, basobole okutaputa ebibuuzo ebibabuuzibwa Mukama, basobole okuyita obulungi, erinnya lyo libe nga ligulumizibwa Mukama. Tufune reports nga nnungi nga zizaamu amaanyi Taata. N'abo bagenda okwegatta ku university omwezi guno Mukama, nabo tubayimusiza amaaso go. Kitange bawanirire,
basigale nga batambulira mutukuvu ne mutuukirivu, batwale ekifaananyi ky'empisa ya Katonda mu matendekero gonna gye bagenda Mukama, basigale nga batambula nga bwe basomeseddwa, ekifaananyi kyo kibe nga kivaayo mu bulamu bwabwe. Taata twongera n'okuyimusa overnight gye tuyineyo emaliriza omwezi guno nga 25. Taata tusaba olabisibwe, otambule mu maanyi, okole, era tusaba taata wange buli kintu kyonna omuziziko gwandyagadde okuyimirirawo abaana bo baleme kubeerawo, ogutegulule taata, abaana bo bajje bakusinze nga bayita mu kiro, ekitiibwa n'ettendo bibe nga bidda gy'oli. Taata tuwongera n'okuwongayo omwezi guno ogw'okusinza mu mikono gyo, nga services zitegekebwa ez'okusinza ku nnaku ezinaalangirirwa Mukama. Tusaba taata wange mu kusinza okole mu maanyi. Abanajja nga balina ekizibu kyonna taata basumululwe, abalwadde bawone, otwale ekitiibwa n'ettendo Mukama. Twongera n'okusitula ayi Mukama, National Prayer Conference egenda okubeera mu Karamoja. Mukama tusaba obugabirizi, tusaba buli kyetaagisa olw'olukuŋŋaana olwo olw'okwegayirira Mukama kibeerewo taata wange ataggwaawo. Oyogere n'abeegayirizi taata nga bakulindiridde taata wange ataggwaawo, bakulabe, bawulire okuva gy'oli taata, erinnya lyo libe nga ligulumizibwa n'okutenderezebwa. Kitange waliwo n'ensonga endala nti abasiraamu bagezaako okuleeta Islamic banking, naye nga abeegayirizi baze nga basabira ensonga eyo nga bagamba nti kiyinza okuba nga ke kamu ku kakodi akatukolebwa okuleeta okusiraamula eggwanga lyaffe. Taata wange ensonga eyo etuuse ne mu palamenti nga bajanjuddeyo baagala okutandikawo Islamic banking mu Uganda. Taata wange okumanya kwaffe kutono gw'otusinga okumanya, bwe kibeeramu akakodyo konna ak'okulwanyisa Christianity obukristaayo batutwale mu kusiraamuka, taata wange kiremesi. Okumanya kwaffe kutono, naye bwe kibaamu akakodyo taata tukiwonze mu mikono gyo. Kitange tuwanirire ng'eggwanga, obwavu buleme kututwala ku kukkiriza bintu bitasaanidde ebitaliimu bwa Katonda. Tuyambeko taata wange omulungi, tusobole ayi Mukama okuyita ku katego ako. Taata wange tulokole n'ebwavu, kubanga obwavu obwo butuleetera okugwa mu mitego mingi olw'okulowooza nti okubeerawo kwaffe kuli eyo. Taata wange tulokole mu buswavu obuleetebwa obwavu, ne baba nga buli omu ayagala kukozesa ggwanga lyaffe okusobola okuyisaawo kyagala okuyisaawo. Taata lokole eggwanga lyaffe, abantu baffe tuwa amagezi agayiya ssente tusobole okukola, tuleme kugwa mu mutego sitaani bw'aleeta olw'okuba aleeta ssente ze. Ayi Mukama, ssente ez'obutegezo tube nga tuziwona Mukama, tulokole taata wange bulungi, kuba tulabye n'amakanisa mangi agayingiddemu ssente ezo olw'okuba babaagala okuzimba, baagala okukola projects enene. Sitaani era n'akola obutego n'ayisaawo ssente, n'aleeta emitima okubanga kigudde tekikyasobola kukwimuka eri Mukama kubanga sitaani ataddemu ssente ze. Tulokole bwavu Mukama, tuleme gwa mu mutego gwa sitaani ng'aleeta ssente ze zirimu obutego. Mukama tukusinza, tukugulumiza, tukwebaza olw'ekiseera ekirungi ky'otuwadde ekyaleero, olw'okusinza okulungi Mukama, nga tukulemberwa Fortress Voices in Praise. Mukama tukwebaza, weebale kutuwa kiseera kirungi maaso go Mukama. Kitange tuwongayo n'essaawa zonna ezisigadde, ekiseera kyonna ekisigadde nga tuli maaso go Mukama. Tusaba oyogereko naffe Mukama, tusaba ayi Mukama otulungamye, otukutuleko buli kintu kyonna sitaani ky'adayagala okukozesa okutuwabya, tusigale nga tetuweebuka maaso go Mukama. Mukama tuwaayo ekiseera ekisigadde mu maaso go, kola ebikulu Mukama, kola ebinene maaso gaffe.
tokkiriza mu emyoyo gijja ne gitwebasa ne tutawulira kigambo kyo kufuga. Tuyambeko okulewo emyoyo gyaffe, amatu gaffe ag'omwoyo, tuwulire enjiri yo, ate si kugiwulira kyokka naye kole mu ffe, tukyuke, tukuweesa ekitiibwa, kanisa yeekule, naffe tukule mu nnamba ne mu kukumanya ne mu kutegeera Mukama. Ekitiibwa kikyo Mukama, tukwebaza Mukama, osaanidde Mukama. Mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe, amiina. Yongera okubaliriza abooluganda, mwebale kujja kwegatta ku kusinza enkya ya leero mu saavisi yaffe esooka ey'Oluganda. Nze Senoga Martin nga nange nkuŋŋaanira wano wamu nammwe, mbeebaza okujja okusinza Mukama. Bayibuli etukubiriza obutakoowanga kukuŋŋaana. So mwebale kuba nti musazeewo okubeera mu maaso ga Mukama enkya ya leero. Ngenda kusaba, simanyi oba omusomesa w'abaana bafazze aba myaka 4 paka ku 10 aze, bw'abanga waali abaana myaka 4 kutuuka ku 10, tugende tufune ekijjulo ekyo ekitutegekeddwa. Eriyo omuntu azze okusabako naffe nga gwe mulundi gwo ogusooka, eriyo atwegasseeko enkya ya leero nga gwe mulundi gwo ogusooka. Tukyaweebuuka mu kantu ako, tuze nga twekubiriza okukyaza abagenyi. So twongere okwesiga Mukama tuyambe n'ekyo tukiwangule. Tuyite abantu bajje basabeko naffe, si weewaaba muliraanwa tumugamba ajje tusabeko wano wamu naffe. Amiina. Essaawa y'ekigambo etuuse. Ngenda kubasaba abooluganda tukubeko engalo nga twaniriza omusumba waffe olwaleero agenda okutuliisa ekigambo. Mukama yeebazibwe abooluganda. Mukama yeebazibwe abooluganda. Era mbasanyuse nnyo nti olwaleero Katonda twala omukisa okujja wano okumusinza. Guno mwezi gwa kusinza. Gye tuvudde guno mwaka gwa kuwamba wankaaki zaawambibwa n'okugulawo wankaaki ez'obutuukirivu. Tubenga abantu abatuukirivu ate abasinza Katonda mu butuufu n'omu mwoyo. Mukama yeebazibwe. Bampita Samuel Bagonza, musajja mufumbo n'omukazi omu buli kaseera konna. Abaana mpade bangi abange naabo endabirira, ewange wali abaana nga 10. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Era musumba waffe alina gy'agenze okujaguza ne musumba munne amaze mu bufumbo emyaka 25 ali Masaka, gye bagenze ndoza tusubira tutyakwanga tukola ki yatumusabira byagenzeko byonna bikolebe bulungi. Amiina. Era omutwe gwa leero tuzimba kwebyo musumba gye yatubuulira owiki ewedde, wankaaki y'okusinza. Wankaaki y'okusinza yetuliko kati okwebaza okutendereza Katonda. Era ekitabo kya Katonda kigamba nti yingira mu wankaaki eno ng'olina okwebaza n'okusinza kungi. Amiina. So mu bwangu nga tukuma obudde, biki biruubirirwa ki bye tulina, ebiruubirirwa ki bye tulina nga tulaba mu wankaaki eno ey'okusinza. Twagala kuddamu kawoowo ak'okusinza. Amiina.
okusinza kulina akawoowo ak'ensoso ak'enjawulo. Okusinza kulina obuwoomu obusingako bw'oba ofunye okubikulirwa obuli mu kusinza. Katonda yeebazibwe. Okulaba nti tubeera kumpi, tutambula kumpi ne Katonda. Obutuukirivu bubeera nga twayango, ngaffe bafumbo. Bw'oba olina oli wano ono ali wano naye Katonda ng'ali waggulu. Buli omu abanga asinza Katonda ng'abeera kumpi ne Katonda, musisinkana nga muli kumpi. Naye bwe mubeera wala ku Katonda, buli mwabanga nga yeeyawulako nga yena gira gy'atwala. Kati okusinza kuno bwe tufuna okubikulwa kw'okusinza, tubeera kumpi ne Katonda. Emmeeme zaffe zikwatagana n'emmeeme ya Katonda, n'obwa Katonda bwonna ne butandika okukka gye tuli. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Era kwokulaba nti tusinza Katonda nga tumanyi nti ye Katonda omulwanyi ow'amaanyi. Kuba oba ofuna okubikulirwa nti ali naawe, ye general asinga bajeno bonna, ye Ssaabalwanyi asinga basseebalwanyi bonna, kikuwa essuubi noba olaba nti amagye gakwetolodde, naye ng'okimanyi nti ali ku luyirwo asingako abo abakwetolodde, togwamu ssuubi. Mukama yeebaze. Haleluya. Era kwokulaba nti tutegeera Katonda ng'oyo yabikulira eri Abulahamu nti ye Katonda ow'amaanyi. Mukama yeebazibwe. Kati okusinza kye kiki? Mweno dictionary Oxford egamba okuwulira oba what do you call expression? Expression. Endabika ya Katonda n'okumugulumiza ennyo, n'ogenda gy'ali nga olina obwetawaze, okulaba nti omugondera, oka wansi amagundi oba olina kyepezo oziteeka wansi, bw'oba olina digiri zo wasoma oziteeka wansi, bw'oba olina simbi wakola sente zajja enkade n'empya gw'oziina, bw'otuuka gy'ali byonna obyerabira. Nga Dawudi bwe yasalawo okuzinira Katonda nga gundi akokona ng'ekomawo, niyeerabira bw'onaaba nti ye kabaka, kutuuka essuuka eneegwa naye nga tabifaako. Mukyala we n'amuteema emabega, otuswaziza gwe kabaka ozinotya bw'oti, naye ku ye yali amanyi wayimiridde watuukirivu, kyakola kya butuukirivu. Kubanga ono gwazinira si sitandi gwe bazinira mu bbaala oba gwe bazinira mu disco, ye Katonda atonda byonna, Katonda asinga bakatonda bonna, ye kabaka ssekabaka. Mukama yeebazibwe. So mu kusinza wabeerawo emitendera, waliwo okusinza nga bw'olaba Abakatuliki, ng'waliwo wano okusinza mufaala ayingidde tukola bwe tutyo, kino kye kiddako, kino kye kiddako. Wabeerawo enjawulo y'okusinza bw'oyo. Waliwo n'okusinza weetuleka omwoyo n'atambula ngaffe nga bwe tutera kukola. Tulina puroguramu, naye puroguramu teri fixed. Tuleka omwoyo omutukuvu aba amaze okukka n'akola ekyagala okukola. Mukama yeebazibwe. Kati nkyagala tugende tulabe mu Bayibuli mu byawandiikibwa. Ono omwami Yosafaati Yekosafaati yali amazo abalabe baali bayimuse n'amaanyi nga beekozeemu omulimo tebagenda kumusaanyaawo, naye kennyini n'atandika okutiitiisa. Naye waliwo ekintu kyeyasalawo, n'agamba bano abantu bampitiriddeko. Nga bw'olaba oyinza okuba ng'olina ekizibu kyo nga kikuyitiriddeko, oluusi osabye nga tiwali ekikolebwa, naye yasalawo okusinza Katonda. Mbadde njagala mukadde waffe Emma atusomere
Second Chronicles 2 olunyiri osooka ndoza kutukira ddala mu 28 tujja kujja mu bwangaawo ebintu eby'amaanyi bitulaba nti Katonda bano bwe batandika okusinza Katonda biki engeri Katonda yakyusawo embeera eyali embi nnyo obwa Katonda ne bujja abaana b'Abayisirayiri ne bawangula omulabe eyali abasinga amaanyi. Tusomereko ebyomu mirembe ekyokubiri essula ya 20. njagala tuwulize bulungi olunyiri olusooka. Awo olwatuuka oluvannyuma lw'ebyo abaana ba Mowaabu n'abaana ba Amoni era wamu n'abo abamu ku Bamoni ne batabaala Yekosafaati okulwana naye. Awo ne wajja abantu abaamugamba Yekosafaati nti eggye ddene likutabadde eriva emitaawo ennyanja ebusuulu era laba bali mu Kazazonutamaali ye Engedi. Ago mannya ga bifo. Yekosafaati n'atya ne yeeteekateeka okunoonya Mukama n'alangira okusiiba mu Yuda yonna. Yuda ne bakuŋŋaana okunoonya okubeerwa eri Mukama. Baaviira ddala mu bibuga byonna ebya Yuda okunoonya Mukama. Yekosafaati n'ayimirira mu kkuŋŋaaniro lya Yuda ne Yerusaalemi mu nnyumba ya Mukama mu maaso g'oluggya n'ayogera nti ayi Mukama Katonda w'abajjajjaffe toli Katonda mukulu. Njagala muwulirize wano yali tasaba naye yali agulumiza Katonda yaani mu bizibu byonna ebimutoloddeko yali tagamba abalabe banzita banpitiriddeko naye yadde wa Katonda n'atandika okumugulumiza kigambo ku kigambo n'addayo emabega n'alaga Katonda bintu biki byaze ng'akola nga by'amaanyi nga bireeta obuwanguzi nga bireeta obuvumu mu kiseera ekyo eky'ekizikiza. Ayi Mukama Katonda w'abajjajjaffe toli Katonda mu ggulu era si gwe ofuga obwakabaka bwonna bwanga n'emmukono gwo mwe muli obuyinza n'amaanyi n'okubaawo ne watabaawo ayinza okukuziyiza. Ayi Katonda waffe si gwe wagoba abaali mu nsi eno mu maaso g'abantu bo Isirayiri n'ogiwa ezzadde lya Ibulayimu mukwano gw'emirembe gyonna ne babeera omwo era bakuzimbidde omwo ekiggwa olw'erinnya lyo nga boogera nti obubi bwe bunaatutuukangako ekitala omusango oba olumbe oba enjala tunaayimiriranga mu maaso g'ennyumba eno ne mu maaso go kubanga erinnya lyo liri mu nnyumba eno ne tukukaabirira nga tulabye ennaku naawe oliwulira n'olukola. Kale nno olunyiri 10 tunuulira abaana ba Amoni ne Mowaabu n'ab'oku lusozi Seyiri be wagaana Isirayiri okutabaala bwe baava mu nsi y'e Misiri naye ne bakyama okubavaako ne batabazikiriza. Laba bwe batusasula okujja okutugoba mu butaka bwo bw'otuwadde okulya. Ayi Katonda waffe tolibasalira musango kubanga tetulina maanyi n'akatono eri eggye lino eddene eritutabadde so tetumanyi bwe tuba tukola naye amaaso gaffe gakutunuulira ggwe. Uli 13 Yuda yenna ne bayimirira mu maaso ga Mukama nga balina abaana baabwe abato ne bakazi baabwe n'abaana baabwe. Awo omwoyo gwa Mukama ne gujja ku Yakaziyeri. Owawulira omwoyo omutuukiru yaka kubanga Yekosafaati yali atanze okugulumizaani Mukama. Wetukulumiza Mukama okubeerawo kwe kujja okubeerawo kujja. Awo baadde oli wala nnyo ku Katonda naye bw'otandika okumugulumiza okumutendereza okumwebaza okubeerawo kujja oli kukka. Mukama yeebaze. Omwoyo gwa Mukama ne gujja ku Yakaziyeri mutabani wa Zekaliya mutabani wa Benaaya mutabani wa Yayeri mutabani wa Mataniya Omuleevi. Sokoleka ono yali muntu ng'abeera omulayenga nga bw'otulaba wano naye ekiseera bwe kyatuuka omwoyo mutukuvu n'amukkako
eyali muntu wa bulijjo omwoyo gw'obunabbi ne gujja n'atandika okuwa ekigambo ekiviiridde ku mmeeme ya Katonda nti mu kiseera kye mulimu Katonda jakola bwe tukatuulize genda maaso. Yali eri mutabani wa Mataniya Omuleevi ow'okubatabani ba Safu wakati mu kibiina n'ayogera nti muwulire mmwe Abayuda mwenna mmwe abatiitiizi muwulize nammwe ababeera mu Yerusaalemi naawe kabaka Yekosafaati bw'ati bw'abagamba Mukama nti temutya mmwe so temukenentererwa olw'eggye lino eddene kubanga olutalo si lwammwe naye lwa Katonda. Enkya muserengete mulwane nabo laba mbabuukira awalinyirirwa ezizzi nammwe muli basanga ekiwonvu ekisibuka mu maaso g'eddungu ly'erweri. Temulyetaaga kulwana mu lutalo luno mwesimbe muyimirire buyimirizi mulabe obulokozi bwa Mukama obuli nammwe gwe Yuda ne Yerusaalemi. Temutya so temukenentererwa enkya batabaale kubanga Mukama ali nammwe. Amiina. 18 awo Yekosafaati n'avunama amaaso ge ku ttaka ne Yuda yenna n'ababeera mu Yerusaalemi ne bavunama mu maaso ga Mukama nga basinza Mukama. Abaleevi ab'okubaana abakokasi n'ab'okubaana abakola ne bayimirira okutendereza Mukama Katonda wa Isirayiri n'eddoboozi ddene nnyo nnyini. Ne bagolokoka enkya mu makya ne bafuluma mu ddungu ery'e Tekowa. Awo bwe baali nga bafuluma Yekosafaati n'ayimirira n'ayogera nti mumpulire mmwe Abayuda nammwe ababeera mu Yerusaalemi mukkirize Mukama Katonda wammwe bwe mutyo bwe munaanywezebwa mukkirize bannabbi be bwe mutyo bwe munaalaba omukisa. Awo bwe yamala okuteesa n'abantu n'assaawo abo abanaayimbira Mukama ne batendereza obulungi bw'obutukuvu nga bafuluma nga bakulembedde eggye. Kati wano olaba tibakute mafumu tibadde mafumu tibalina mizinga naye nga bamaze okufuna okubikkulirwa nti ali mabega waabo n'ali mu maaso gaabo asingako lino eggye ery'amaanyi erizze okubasaanyaawo. Ne boogera nti mwebaze Mukama kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Awo bwe baatandula okuyimba n'okutendereza Mukama n'ateekawo abateezi okuteega abaana ba Amoni ne Mowaabu n'ab'oku lusozi Seyiri abaali batabadde Yuda. Katonda mu magezi ge n'okutegeerako yakitegeera nti waliwo eggye lyagenda n'apanga eri lijja kuwanganga bano ababadde bajja okuwanga abaana ba Isirayiri n'abateerawo omutego gw'abantu babadde tibetegese ogwo oyinza okulagenda kulwanisa ani omwami Mati ate Katonda n'akola mu Ema omulimo n'ajja n'atanda ku ataki okunumba kati nze mbadde olwedda ebyokulwanyisa nga biragani Mati naye Katonda mubyamakezi nayimusa n'agolokosani Ema mbadde seetegekede Ema mbadde manyi Ema oyo mukwano gwange oyo muntu wange ali wali musawo gwange oyo antya naye mbadde noonya manyi nti antya Katonda n'amuteekako amaanyi okujja okunumba ndyawo nze ndululyani Mati naye Ema n'avaayo okukaka nampulira ekiso nga kiri ku mabega wange oba okola naawe Ema kati amaaso mbadde nga kanuliddwani Mati okwatindaba Ema ataavuddeyo kati omwe ekivaawo ndowooza kati buli omu mulabe wange n'amagye agandi emabega nkitegeera kati timuli gweneesiga kati buli onajja kungamba boosi kole bwetu okola ki omuzimba tugende mu maaso oli
Mukama n'ateekawo abateezi okuteega abaana ba Amoni ne Mowaabu n'abo ku lusozi Seyiri abaali batabadde Yuda ne bakubibwa. Eggye erya Isirayiri linakwata ku kiso, linakwata ku muggo, linakwata ku jjinja. Bo bali mukola kusinza, bali mukusinza. Genda mu maaso. Kubanga 23 kubanga abaana ba Amoni ne Mowaabu balumba ab'oku lusozi Seyiri okubatta n'okubazikiriza ddala. Abo baamalira ddala ab'oku lusozi Seyiri buli muntu ne beegatta okuzikiriza munne. Okiraba? Kubanga tokyena kubesiga. Katonda yabateekamu akavuyo kutegeera nti ema bwe mbadde nesiga ate naye agolokose n'ekiso. Kati olutalo lwa Mati nilugwawo. Kati wano nkomyewo muki bano ababadde bali ku kibinja kyange nitandika okwekuba. N'otandika okwekuba buli omu alaba munne nga ki mulabe ago maanyi ga Katonda kasita aba agolokedde. When God arises for you, bw'aba what's that word? Agolokedde abalabi bo batandika okwekuba. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Era kyetugamba olwaleero abadde bakulwanyisa olwaleero batandika okwekuba. Haleluya. Abo balwanyisa labanga mirambo egigudde wansi. Eggye ery'amaanyi bali bafuuke ki? Mirambo. So tewaali abaawona. Tiwali n'ogu kubanga muntu ku muntu gw'olaba nti mubadde ekinnya nga kirwanyi naye kati tiwali gwesiga. Bulumogola ki olabanga mulabe naye ono gw'obadde ogenda kuwanga Katonda amaze okumuteekako ekikomera. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. Genda amaaso. 25 Yekosafaati n'abantu be baatuuka okubaggyako omunyago ne basanga mu bo obugagga bungi. Sokoleka omanyi bano ababadde abadde okusaanyaawo Katonda abakyusizza ne baba bakuleetere ki emaali. Ababadde abokutta kati mu bo Katonda abakozemu omulimu ebibale byabwe kati kubadde munyago gwo. Mukama yeebazibwe. Abadde bakuyisa bubi nga balowooza tugenda kumusaanyawo era awo tekujja kuba ddungu. Ebyabwe bifuuka biki bibyo munyago gwo. Mukama yeebazibwe. Era abo baali bakulwanyisa mu mwaka guno tugamba nti ebyabwe gwe tuki munyago gwo. Haleluya. Haleluya. Amen. Ne basanga mu obugagga bungi n'emirambo n'ebintu eby'omuwendo mungi bye beeyambulira bokka. Obungi bwabo ne bibalema okutwala. Okiraba bano abali nga beetisse okujja okusaanyaawo Katonda n'abatikula ebyabwe nibiba biki bibyo neokulema ago maanyi ga Katonda nga gazibijja mu kusinza Katonda. Mukama yeebazibwe. Ne bamala ennaku 3. Nnaku mmeka? Nnaku 3 nga banyaga omunyago nga batikula emirambo giriyagirima nga batikula ky'emirambo. Baabo abakukola obubi Katonda bw'aba agolokedde bafuuka mirambo. Bayinza okubeerawo nga bantu naye Katonda ng'abamaze okubasaanya amaanyi gaabwe ag'ekizikiza ng'agasaanyizaawo bafuuka bintuntu bwe bityo. Mukama yeebazibwe. 26 ku lunaku olwokuna ne bakuŋŋaanira mu kiwonvu Beraka kubanga eyo gye beebaliza Mukama. Ekifo ekyo kyekyaba kitundibwa erinnya kiwonvu Beraka ne leero. Era Katonda bw'aba akugolokedde mu kusinza kwo odamu n'okola ki n'osinza ennyo. Mukama yeebazibwe. Mugende mu maaso. Awo ne baddayo buli muntu owa Yuda n'owa Yerusaalemi Yekosafaati ng'abakulembedde okuddayo e Yerusaalemi nga basanyuse kubanga Mukama bawadde okusanyukira abalabe. Abaali balina ekiwuubaalo, abaali balina okutya baddeyo nga balina essanyu nga balina emirembe kubanga
ejje ery'amaanyi eribaali ligolokosa okujja okubasaanyawo lyo lenyini yeesaanyizaawo. Mukama yeebaze. Yena amaaso ne bajja e Yerusaalemi nga balina entongooli n'ennanga n'amakondeere eby'ennyumba ya Mukama. Entiisa ya Katonda n'eba ku bwakabaka 29 obwakabaka bwonna obw'ensi bwe baawulira Mukama ng'alwa n'abalabe ba Isirayiri. Ebiseera bino eby'okusinza Katonda, abo balabe abajje abagolokedde Africa, abagolokedde Uganda, mu bino ebiseera by'abantu abaddugavu okugolokoka, okusukkulumako okusinga amawanga amalala, tibajja kutusaanyaawo. Kasita tudduukirira omukola ki? Kusinza. Kubanga kyembagamba tiwali mwoyo na gumu oguyinza okufuga ku nsi kujja ku nsi abaana b'abantu nga tibagwise. Bwe waba omukumu abagendako mu ssabo n'emizimu gyenyini egijja mu ssabo, osooka n'okuba ensaasi n'osooka n'oyimba. Bw'oba oyimba ng'okuba ensaasi naye emizimu nikikola ki? Nikijja. Omuntu n'atandikakola bwatuka emizimu jajatuusi. Kiki ekibaleese? Okusinza. Okusinza kirwanyiso ky'amaanyi nnyo mu mwoyo. Bw'ebanga olaba nti olemereddwa, osiibye, osabye, osome ekigambo kya Katonda, tiwali ekitambudde, Katonda bw'akuba oluyimba lunywezi. Mukama yeebaze. Olwo oluyimba olwo lw'oluleeta obwa Katonda kumpi naawe n'akusibako ekikomera, ababaade baze okulwanyisa okusaanyaawo ne batandika okwefumya. Mukama yeebaze. Nga tumaliriza, waliwo ebintu nga 8 mu kusoma kuno byenzigyemu ng'ebintu bye tulina okutwala okumanya nti bwe tusinza Katonda, bwe tugulumiza Katonda, bino bye bibeerawo. Ekisooka, bwe tugulumiza Katonda kireetera okubeerawo okwa Katonda. Obwa Katonda bukka, omwoyo omutukuvu akola ki? Aka. Mukama yeebaze. Ekyokubiri, kireeta omwoyo gw'obunabi. Omwoyo gw'obunabi gwe guleeta ekigambo ekivudde ku mmeeme ya Katonda mu mbeera gy'olimu, mu kavuyo k'olimu, mu confusion gy'olimu, mu butategeera bw'olimu. Ekigambo kya Katonda kijja. Musajja gwe toli mutiitiisi, oli musajja naggwana, oli musajja w'amaanyi. Mukazi gwe tojja kufa, ojja kuwangaala, ojja kubeerawo, olabe abaana bo n'abazzukulu. Ekigambo bwe kijja, wadde bu ndwadde ebaadde ekwetolodde, buli kimu ekibadde kisuube kitandika okukungaana wamu ne kitereera. Mukama yeebazibwe. Olwokusatu, okusinza kyakulwanisa ky'amaanyi mu ntalo z'omwoyo. Nga bwe ngambye, ku nsi kuno tiwali kuyimba kwe bagamba nti kulisatula. Buli kuyimba kwonna kuba kusinza. Ky'oba olaba nga abakulisatu tulina okwewala okuwuliza ennyimba ekitumanyi ani zigulumiza. Kipepe owuliza abaana nga babembisa kipepe, omanyi kipepe oyaani? Oluusi mpulira gundi abantu nga bakulisaayo naye babataddeko nti nabusonga biki okukakana ng'otandika okukyamukirira. Ennyimba zonna zirina gwe zisinza. Ky'oba olina okuwanga kyeno okugiwamba ng'Abakristaayo tulina okwewala okuwuliza ennyimba ng'omanyi eyaluyimba tali mu bwa Katonda. Kubanga Katonda gwagulumiza mu kuyimba okwo
naka akola ki ajja kukka ajja kuja gy'oli kubanga ennyimba zisiikiriza emyoyo. Kati bw'owuliza oluyimba nga tuli mu bwakatonda oba eyaluyimba ng'ayina ekikyamu kyakola secret sins, ekyo ekimuliko kikola kikka gy'oli. Kati okuwamba wankaaki eno tulina okwegendereza okulaba nti tuwulize ennyimba ezigulumiza obwaki obwakatonda. So okugulumiza Katonda kyakulwanyisa ky'amaanyi nnyo erife ng'abantu. Era bwe batukola prayer patrol, bw'oba omaze okuwanganga ekyoto eky'omulabe okuva ogenda ku kyoto kirala, bw'oba tolina otaba oba mu kuyimba n'okusinza ani Katonda, kubanga kuleeta okubeera kwa Katonda mu maanyi mayitirivu. Mukama yeebazibwe. Ekyokuna, okusinza Katonda kuleeta emirembe. Bwe wabeerawo ebintu ebikusoomooza ennyo, waliwo akunyiiziza, waliwo akusonzemu olunwe, ekyolina okukola sinza Katonda. Jo waliwo we nabadde wano omuntu namuyamba nnyo, naye kati bwe yabadde ng'ayogera n'akiteekawo nga nze nga sirina kyonna kyonna ekinamukolera, nintandika okunyoolwa ku mutima nimpulira bubi, naye nintandika okusinza Katonda. Katonda weebale kasita kakugulumize lwewatangambye nti nze namufunira guno omulimu tikirina buzibu. Kasita byonna byayogedde agulumiza ani Katonda. Okukaka nekibala ekikute ku mutima nakyansi omanye okusunga butandika okusimba otandika okuvaayo ogolokoka nintandika okukakana mu dakiika saawa nga 2 awo nga maze okukakana byonna nga mbyerabidde kubanga obwa Katonda bukozeewo bukomyewo. So bw'oba olina ekikusoomooza ennyo, kwata oluyimba dewa Katonda. Bw'oba tolina luyimba, tandika okubuulira Katonda kikyali, gulumiza Katonda. Mubule nga bwe yawanga eziryo nga Uganda nga bwetandika okukkiriza tumanyi nti zaabu, ani atonda zaabu, ani atonda mafuta, ani atonda diamonds, ani atonda uranium ezikola amasanyalaze, ani atonda ebitukolamu bino byonna bikompyuta bino. Koltan eri wano mu Africa, obugagga bwe tulina nga Baafrika batubba kubanga batwale banyagulula ffe ne bagenda ne bakola sente ate ne bazituwola ne beefuula nti be bakitalo nnyo be balina sente, naye obugagga nga buvuddewa wano ewaffe ku butaka. Twagala tusinze Katonda eyatuwe ensi ennungi bweti, era nze kinnuma nnyo nindaba abaana baffe nga baba Uganda kugenda mu ddungu Dubai wa Saudi Arabia. Omanyi Saudi Arabia tosobola kutuula we singa woba otuddewa, singa olwo AC zonna kubanga bugumu liyitirivu, bugumu sawa zonna bw'ofuluma obanga ali mu sawuna, obanga waliwo ne yali ayokeza amatafaali bw'ojja kumpi n'entanulu y'amatafaali enaatera okujja gonanga mamyufu. Dubai yonna eri bweti, naye wano ofuna wali notula mu muti akawewo kalungi nnyo osobola n'okusulako, naye eri bw'oba ojjayo ebizimbe bye bazimbye nga bivuddewo mu mafuta, ekinjawulo eriwo nti bo beekozeemu omulimu. Obugagga Katonda bwe yabawa babukozesa ki bulungi.
tulina okwebaza Katonda tukugaga bwe yatufa kutwanga abaddugavu, tulina okutandika okukozesa obulungi. Amen. Ekiddako okusinza kuleeta okuwonya. Mu myaka 2011 mutabani wange yalwala nitumuwa eddagala naye nga alina okubugumira kw'amaanyi nga tukugenda. Mukyala we n'atandika okusinza. Bwe yasinza ssaawa nga mukaaga ng'asinza kokka, temperature yagenda nakano tekomangawo. Mukama yeebaze. Omwaka guno mu Febraawo era mutabani wange omuto yafuna temperature mutwala mu ddwaliro ne tumuwa amadagala ne batwala efaro kugenda Mulago. Musalawo okukola 24 hours praise and worship. Ne utandika kusinza Katonda. Bwetatuuka by midnight otutandise ku makya naye after midnight how many hours? 12 plus 6 saa 18 nga tuli mu kusinza, temperature yokayoka meka na guno gujwa omwana ali bulungi nnyo. Mukama yeebaze. Bino bigamba wino. So era nga bwe tulabye bano abaali baso okuwaŋŋanga abaana b'Isirayiri kiki babaleetera? Babaleetera omunyago. Bw'osinza ng'olina ebbulwa, Katonda aleeta obugabirizi. Mukama yeebaze. Bw'oba olaba onoonyeza ssente tizirabika, onoonyeza emirimu terabika, tandika kusinza Katonda. Tandika okusinza Katonda. Bw'otandika okusinza, obugabirizi bujja. Abo abadde bakoze ebintu nti obeeraawo nga weetooloola nga kinkulinkuli kitalina mutwe, Katonda akomyawo omutwe gwo, abantu ne baleeta obuganzi ne bakwagala ne batandika okukola ng'omulimu. Nga tumaliriza, just the next slide. Nga tumaliriza, okusinza kintu ky'amaanyi nnyo, kyakulwanisa ky'amaanyi eri muntu yenna nga mukristaayo. Mu lutalo lw'omwoyo bwe tutandika okusinza Katonda ne tumugulumisa, aka waaka emizimu tegisobola kuddawo kuyimirira. Okweraliikirira tikuleeta bwa Katonda, okwenyooma tikuleeta bwa Katonda. Naye bw'ogulumiza Katonda kusinga, ekyo kikunyigiriza okubeerawo kukka ne kuleeta amaanyi. Mukama yeebaze. Era okusinza kintu kya lubeerera kyetugenda kukola mu ggulu. Bwe tuli wano ku nsi, ekintu ekitugenda kukola emisana n'ekiro mu ggulu teri misana na kiro. Saa 24 tujja kuba kuki? Kusinza. Bwe tutandika kusinza wano Katonda, tuba tutandise okupracticinga kye tugenda kukola emirembe n'emirembe. Haleluya. Ate ekirala tosobola kusinza gwe tomanyi. Abo basamize gye bemanyi emisambo emizimu gyabwe gye basinza. Waliwo abamu bajja ku kanisa n'agira mu kibinja naye ng'otolina omu ku omu personal relationship ne Katonda. Waliwo omuntu omu yekka Katonda yeyakkiriza ndi lw'olutindo. Bw'oba oyagala kudda gyendi oyita mwani? Mu Yesu Kristo. Bw'oba toonayatulanga Kristo ng'omulokozi gwe wo, bw'oba tyona oli mu kibinja bwibinja. Era sitaani waba asinza abambega abamanyi ono si mulokole, ono ali wano bwali, n'akukosa ng'olutimbe okutaawaanya okubeera kwe wano. Kati bw'oba oli awo nga toyatulanga Yesu Kristo ng'omulokozi wo, kino kye kiseera okuvaayo yatula Yesu Kristo ng'omulokozi wo. Njagala tuyimirire tusabe. Praise and worship, you can come over as I hand over to you.
tukwebaza taata gwe watonda ensi n'eggulu ffe ng'abantu gwe watutonda n'ebyobugagga byonna ebiri ku nsi gwe wabitonda. Omwezi guno taata tusazeewo okukusinza, okukutendereza. Wulira ennyimba zaffe taata, wulira ebigambo byaffe okukutenda n'okugulumiza taata, nga bekugulumiza nga tukutendereza Mukama. Golokoka osaanyeewo abalabe baffe ng'omuntu, nga families, ng'eggwanga Uganda eriganye ebisyaga. Golokoka Mukama, wulira okusinza kwaffe, osaanyeewo abalabe baffe nga wakolera ku Yosafaati. Tukusinza taata, buli omu ku ffe nga bwe tuli taata, buli onna yenna ayina omulabe amunyigiriza mu birooto, mu biroozo, ku mirimu. Golokoka taata, golokoka, saanyaawo abalabe baffe taata. Byonna bibadde bataddewo okutusaanyaawo gube munyago gwaffe. Tukwebaza taata, tubeerewo taata nga tukusinza. Mu Yesu Kristo tusinziza. Amen. Engalo tuzongeremu. Omukadde w'ekkanisa ekigambo kyatudde kibadde ky'amaanyi, ne Mukama naye yennyini yakimutadde ku mutima. Tumuwe obugalo. Mukama tukwebaza olw'ekigambo ekyo eky'amaanyi. Tuyambe Mukama, ensigo ey'okusinza emere mu ffe, era Mukama tugisse mu nkola tusobole okuwangula abalabi. Mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Abooluganda muyinza okutuulako. Ngenda kuwaayo abantu babiri bokka abalina obujulizi. Mujje mujulire Mukama, era nga bwe tusaba n'abakebezi okutuyitamu, tuweeyo eri Mukama okubajjukizaamu ebimu eby'ekumi n'ebiweebwayo biri mu nsawo eya bbululu, ate ensawo eya kakobe mwe tuteeke ensimbi ez'okuzimba yeekaalu ya Mukama. Abakebezi mutuyitemu tuweeyo. Ngenda kukozesa n'omukisa guno okubanga mbawa ebirango. Oluvannyuma nja kuyita omukadde w'ekkanisa ajja atubuulire we tuyimiridde ku by'okuzimba yeekaalu ya Mukama. Abooluganda, twebaza Mukama olw'ekigambo kye kibadde eky'amaanyi kitubuuliddwa omukadde w'ekkanisa. Mukama atukoze bulungi. Tugenda kuva mu saaviisi eno nga tufunye ekyokulwanyisa eky'omwoyo ekigenda okutuyamba okukuba omulabi ate tumumeguze ku ddimwa. Okusaba okw'eggwanga lyonna nga kukulemberwa abeegayirizi kuteekateekebwa nga okuvanganya okutuuka nga 7 Septemba nga kujja kubeera Murupa, Moroto, Karamoja. Bandyagadde okwegatta ku kusaba okwo emabegaawo bajja kuba babawa amawulire agasingawo okusobola okuyimirira mu kwegayirira nga bwe mumanyi tulina okuwangula omulabe. Omwezi guno ogwa Agusito essira liri ku kusinza Mukama. Tujjukizibwa nti buli lwe tujja mu kukuŋŋaana tujje nga tulina okusuubira ku bino ebibala bituwulidde ebigenda okuba ebiva mu kusinza Mukama. So tujje nga tujja nga tusuubira.
era wategekeddwawo okusinza okuva ku Lwokubiri nga 22 okutuuka ku Lwokuna nga 24 okuva ku ssaawa 12 okutuuka ku ssaawa 2. Ateekateeka okubeera omu ku baneetaba mu kusinza okwo okuteekateekeddwa. Abooluganda okusaba nga kuyita mu kiro kuteekateekeddwa kwa buli mwezi, kuteekateekeddwa nga 25/8, era kugenda kubeeramu okusinza okw'amaanyi, era tulina essuubi tugenda kubotola mu bintu bingi. So okubirizibwa Oluganda obuteesuulirayo gwannaggamba ojje tusinze Mukama. Amiina, amiina. Atugenda kuyita omukadde w'ekkanisa Emma Kirumira atuwe ku mawulire ku by'okuzimba ekkanisa ya Mukama. Mpozi ekyo'kusinza wiiki eyo esembayo okuva nga 22 kujja kuba Lwakubiri okutuukira ddala nga 25 kujja kubeera n'okusinza buli kawungeezi Olwokubiri, Olwokusatu, Olwokuna, Olwokutaano tumalirize n'okusaba okw'ekiro kyonna. So tusaba ffenna tusobole okubeera nga twegattibwamu oluvannyuma lw'okusomesebwa omwezi gwonna, tusobole okubeera wano tulabe nga wankaaki y'okusinza tugitwala bigambo ebitonotono twagala okwebaza Katonda kubanga tutuukiriza obweyamo twatandise okutandika okumaliriza siteegi esembayo ey'okusereka. Tubeebaza mwenna abatambudde wamu naffe. Nandisabye bw'oba wano oyitirewo olabe ebiri okukolebwa waggulu awo, tusibako obuuma obugenda okukwata emitayimba eginakwata amaanyi. Tusaba era twegayira Katonda mu kiseera kino akwate ku mitima gyaffe tusobole okutambulira wamu. Tweteeketeeke sande ejja tugenda banjulira enkola endala egenda okulaba nga tusobozesa okulaba tumaliriza okusereka ennyumba eyo. Twetaaga obukadde 13 twali wano lukuŋŋaana twabanyonyola embeera eyaliwo lwaki tetwasereka omulundi guli, lwaki twagala kati tuyimuke nate mu maanyi wamu tusobole okusereka ennyumba eyo. Tugenda kweteekateeka, tugenda kwewa obudde tusabe tukkirize Mukama atutwale ku ddaala eddala ery'obugabo tulabe nga tusobola okumaliriza omulimu gwange. Naye twebaza Katonda nti kati twatandise ate tugenda kussa mukono okutuusa ng'ebbaati bituuse ku nnyumba. Tubeebaza tweteeketeeke ensonga ddala tuzirambuludde bulungi nga buli omu asobole okugayala ekikyagenda okuba asobole okuwaayo olw'omulimu ogwo. Tulabe nga tugumaliriza tuve mu ttenti ate tuyingire wali tusobole okwongera okusinza Mukama waffe mu mbeera ate esingako eryebaza. Twayeyama okubeera nga tusasula seminti oyo yayonooneka era bamaze omujjawo nomutwala, era abakulu batandise okuba nga baleeta ssente ripooti ejja kufuluma buli wiiki jaba tubawa ripooti kiki ekituukiddwako mu nsonga ezo. Obusente obutono bwe twetaaga okumaliririzaawo nabwo waliwo ababukolako ababuleeta, so ffe ka tweteeketeeke okubeera nga tumaliriza ekyokusereka nga bwe kiri. Tubeere wamu kyo kubanga kyaffe tutambule nakyo tugenda kyenyumirizaamu n'abaana baffe ebyo lyabo n'abazzukulu baffe bajja kusanga embeera eyo. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama w'omukisa. Tweyanziza nnyo omudikoni waffe Emma olw'amawulire ago ag'okuzimba. Abaali mu lukuŋŋaana tabamiruka olw'ekkanisa mwawulira nga abantu batandise nga tuyingira ddi, ati amawulire ago ndowooza gaba malungi nnyo, si bwe kiri? Okweyama okwakolebwa kutandikiddewo, si bwe kiri? Kati nga bwagambye twetaaga obukadde 130. Kati nga ttiimu ekulembera bwetandise otuukiriza obweyamu bwayo, naffe tukkirize Mukama agabirire tusobole okuba nti tuleeta ensimbi, tusobole okuba nga ekkanisa ekola ki? Ezimbibwa. Amiina, amiina. Nga tugenda okugalawo saaviisi yaffe abooluganda, tuwulidde nti okusinza kugulumiza Mukama ate era kuleeta okubeerawo kwe
mu masekkati gaffe ate okubeerawo kube kubeerawo tufuna n'omunyago temwabuulidde Mukama agenda kutuwa omunyago okuva eri abalabe baffe tuleete tuzimbe ekkanisa yaffe ekole etya egwe tubeere n'okukkiriza abooluganda ate era tujja kufuna n'obwannabbi ndi nno ku pointi ziri 8 omusumba waffe zayogedde ate era tugenda kubeera n'ekyokulwanyisa eky'amaanyi kuba okusinza kyakulwanyisa ky'amaanyi eky'omwoyo amiina tetugenda kubanga tulwanyisa mifumbi namafumu na mundu wabula tugenda kulwanyisa kusinza amiina era tuwulidde nti tujja kufuna emirembe wadde nga tunaaba twetooloddwa obuvuyo n'okutiisibwatiisibwa okutali kumu naye bwe tunaasinza Mukama tujja kufuna ki emirembe ate era ne bwe tunaaba nakusoomoozebwa ki tusigale nga tusinza Mukama endwadde zijja kuwona tujja kufuna essanyu tujja kufuna obugabirizi si bwe kiri taata tukwebaza olw'enjiri y'essuubi etubuuliddwa enkya ya leero Mukama leka tuleme kubeera buwulizi ba kigambo naye tubeere abakisa mu nkola kuba enjawulo eri mu kukissa mu nkola abawulira bangi naye abassa mu nkola Mukama be batono tuyambe tube abamu kwabo
There is no one like you, O God. There is no one like you, mighty King. We exalt your name this morning, O God.